Mugamba mtia mwamwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti, Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba 7 mugende maso no jega tako kigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video nako lwalero zina mu abaana abawala abakyala gomanyi nti oli mukyala obanga oli mukazi ng'okimanyi nti oteekeddwa okuzaala yagadde mbayo ku ddagala lino. Eddagala lino ddagala lya kyogero ky'omwana omuto eyakazaalibwa omuwere. Eddagala lino kusookera ddala naliteekayo naye saabalaga bifaananyi by'eddagala eryo nga bwe lifaanana. Ekirala nafunyeemukko okusoomoozebwa olw'ensonga nti waliwo omukyala yampereza message ku WhatsApp ng'ambuulira eddagala lyatadde mu kyogero ky'omwana we naye nga yataddemu eddagala te etalina kugendamu. Kyekizibu ekyo yatadde eddagala mu kyogero ky'omwana omuwere omwana omuwala ng'eddagala eryo nga terisaanidde gendamu. Ddagala teryabadde ddungi era saagala ddyogerako kuba liba lijja babuzaabuza. Njagadde mbabuulire eryo lye mulina okukozesa, lye mulina okuteeka mu byogero by'abaana abawere. Njagadde mbabuulireko, tunuulidde mwana muwala kuba naye ensobi gye yakoze yagikoledde ku mwana muwala. Ebiseera ebisinga eddagala eryo erigenda mu kyogero ky'omwana omuto omwana omuwere kyandibadde kirungi eddagala eryo n'olisekula. Bw'omala okunoga eddagala eryo ng'olinoze bulungi nga bwe ngendo ndikugamba oba n'ofuna n'ebibajjo, sekula eddagala eryo lisekulire wamu. Bw'omala oddisekula beera ng'olyanikako mu nnyumba, liteeke ku lusaniya olunene oba ku mukeeka ofune w'oliteeka mu nnyumba ng'olyanise bulungi mu nnyumba. Eddagala eryo liyambako obeera ofumbako tonotono ate ddala n'oba ng'olifumba mu nnaku eziddako bw'oto n'obeera ng'omufumbirako nga bw'omunaaza. Ekintu ekirala ekyogero ky'omwana omuwere obeera oteekeddwa kifumba. Ekyogero ky'omwana omuwere bafumba kifumbe. Ekirala obeera ogenda kifumba kyandibadde kirungi ofune sefuliya nga mpya, sefuliya eyo nga tefumbangako, ogule sefuliya empya mw'oba ofumbira ekyogero ky'omwana oyo omuwere. Kijja kuba kirungi nnyo. Funa akapapula oliwandiike, lijja kuba likuyamba. Bw'onaaba ozadde bebi, bebi oyo obeere ng'omunogera ekyogero ekijja omuyamba. Bwe mumanyi nti ebyogero bibaamu eddagala ery'enjawulo, eddagala eriyamba ku lususu, eriyamba ku mwana okubeera n'emikisa mu maaso, kwegamba abeere omwana omulungi mu maaso, abeere ng'ayagalwa. Kati n'olwekyo njagala owuliriza eddagala lino. Eddagala ly'ensoose nalyo nkusaba ofune lwe bayita olweza. Funa olweza lwerwo, funa ebbombo, ebbombo lyeryo, funa kayayaana, kayayaana yoyo, ofuna omuwanula, omuwanula, omuwanula ogwo funako ebikoola bina, omuwanula nako funako ebikoola bina. Ofuna ebikuta by'ebikajjo, funa ebikuta by'ebikajjo bironde mu kkubo. Ebikuta ebyo teekeddwa bironda mu kkubo, funayo ebikuta bina eby'ebikajjo bye bamaze okulya ebyo bifune. Ofune ekifumufumu nakyo kifune. Ofune mukonzikonzi, mukonzikonzi ndoza mumutegeera naye mufune. Ofune omuzanganda, funa omuzanganda nago gufune. Ofune mukasa, funa kamukasa akatono akaliibwa obumyu nako kafune akokoolaba. Ofune akafansonyi, funa akafansonyi ako k'olina okufuna olw'ensonga nti aba mwana muwala kajja mukolera bulungi ako. Bw'onaaba ofunye ako, funa akafansonyi ako. Ofune akakwansokwanso keeko, funa ebikola by'akakwansokwanso obeere nabyo ng'obiteekamu. Ofune ebimuli by'ejjirikiti, funa ebimuli by'ejjirikiti nabyo biteekemu. Ofune akazunzanjuki nako kateekemu akazunzanjuki kalungi nnyo. Ofune nabbugira, funa nabbugira yoyo naye muteekemu. Ofune kamunye naye kamunye muteekemu. Ofune makaayi ne makaayi naye muteekemu. Ofune nammuli, nammuli naye muteeke mulungi nnyo mu kyogero ky'omwana omuto. Ofune maviga mukulu ne maviga mukulu naye mulungi nnyo mu kyogero ky'omwana omuto. Ofune namirembe, kati namirembe ono olina kufuna namirembe oyo gwe tuyita omukazi oba oyo alina akamuli akekkala. Ojja kufuna namirembe oyo alina akamuli akekkala, ojja kufuna ako namirembe oyo yajja okubanga kolera olw'ensonga nti namirembe kirungi omwawule ne ku muddo omulala gwe sigenda kwogera kuba saagala babuzaabuza. Kati funa namirembe oyo omukazi. Ofune n'eddagala lye bayita tonjatula, funa eddagala lye bayita tonjatula lyeryo
nayo lifune, ofune muwebwa ne muwebwa naye mufune, ofune omwoloola, omwoloola ogwo nkusaba ofuneko bibajjo, ku mwoloola funako bibajjo by'oboteeka mu kyogero ky'omwana omuwere, ofune olumanyo. Kati olumanyo olwo funa obutititi n'ebikoola bwonna, n'olumanyo nalwo luteeke mu kyogero ky'omwana omuwere, ofune olusiiti. N'olusiiti lulungi nnyo mu ddagala ery'ekyogero ky'omwana omuwere omuwala, olusiiti olwo nalwo luteekemu. Ofune omukaabira, n'omukaabira ogwo nagwo mulungi nnyo guteeka mu kyogero ky'omwana omuwere nga muwala. Funa omukaabira, ofune ekifabakazi. Funa ekifabakazi, ekifabakazi kino osobola okufuna ebibajjo oba n'ofuna ebikoola. Ekifabakazi osobola okufuna ebibajjo oba n'ofuna ebikoola, kijja kuba kirungi nnyo. Ekifabakazi nakyo kirungi nnyo mu kyogero ky'omwana omuwere omuwala. Ofune akanzironziro. Akanzironziro ako kirungi ofune bubajjo, funa bibajjo. Akanzironziro funa bibajjo by'oba oteekamu. Akanzironziro kalungi nnyo mu kyogero ky'omwana omuwere. Funa akanzironziro, osobola okufuna ebibajjo bulungi nnyo oba n'ofuna obutititi. Obwo obutititi waggulu n'obukoola, beera ng'oteekamu akanzironziro. Eddagala erisembayo funa mikisa esangwa, ne mikisa esangwa oyo naye mulungi nnyo okumuteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Kati eddagala eryo nga bwe ndikugambye lyonna, nkusaba obeere ng'olinoonya. Oba tosobodde ddifuna, naye mu eryo lye nkugambye mw'oba olonda eddagala ly'ogenda okuteeka mu kyogero ky'omwana omuwere. Eddagala erigenda mu kyogero ky'omwana omuwere, eddagala liba lingi nnyo nnyo nnyo, era ndireseeyo, njagadde mbalondere embulondezi eryo lye mba mukozesa, olw'ensonga nti eddagala eryo lyangu, lyangu nnyo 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 okulifuna. Nkusaba ofune eddagala eryo, njagadde mbaweeka eryo. Eryo lye mba mukozesa, lye mba muteeka mu kyogero ky'omwana omuwere omuwala. Kati eddagala eryo nga bw'oliwulidde, singa obeera olifunye wamu, ebiseera ebisinga abazadde abanoonya ebyogero by'abaana, afuna ekikutiya n'agenda ku ttale n'anoonya eddagala eryo, n'alikuŋŋaanyiza ewantu n'addamu n'anoonya eddala paka bw'aliweza. Kati bw'aliweza afuna ekinu n'asekula eddagala eryo, alisekulira wamu oba n'asekulako limuulimu paka bwe liggwaayo n'aligatta wamu, nga naye oteekeddwa oddisekula. Ebibajjo, ebikoola, obutititi byonna bisekulire wamu, eddagala eryo lyegatte wamu. Bw'omala oddisekula, liyiwe ku lusaniya olunene oba liyiwe ku mukeeka. Tolyanika mu kasana nedda, lyanike mu kasiikirize oba lyanike mu nnyumba. Naye kyandibadde kirungi n'olyanika mu nnyumba, olw'ensonga nga bw'omanya abantu abataagaliza, ayinza okukwata eddala n'alisuulamu eritali ddungi mu kyogero ky'omwana wo, omwana wo n'afuna obuzibu mu kukula. Kati n'olwekyo eddagala lyanike mu nnyumba, terijja kwonooneka. Kati eddagala eryo lyosekudde obulungi, kw'oyoola n'oteeka mu sefuliya n'obeera ng'ofumba ekyogero ky'omwana. Bwe kimala okujja bulungi, beera ng'oyiwa mu bbaafu ennene gy'oba oguze, beera ng'omunaaza nga bw'olaba, beera ng'onaaza omwana oyo ekyogero kibeere nga kimuyingira, kuba omwana oyo olususu lwe luba lunafu, eddagala eryo limuyingira bulungi nnyo mubiri gwe. Era omwana oyo ebiseera ebisinga abeera tajja kulumbibwa ndwadde ezo ez'olususu, olw'ensonga nti mu ddagala eryo mulimu eddagala eriyamba olususu. Nga bw'owulira akanzironziro kayamba nnyo ku lususu, omwoloola ebibajjo ebyo birungi nnyo ku lususu. Eddagala erisinga eriri awo liba n'omugaso, ky'oba olaba nga liteekebwa mu kyogero ky'omwana oyo omuwere. Bwe kityo bwe kiri, njagadde nkiba nnyonnyole bulungi, mubiwulirize, mubiwandiike, bijja bayamba. Temuddamu kunaaza baana, ddagala lye mutamanyi, beera ng'olimanyi, kijja kuyamba. Abaana mubanaaza eddagala erigenda obayamba mu bukulu. Osobola okumbuuza n'oŋŋamba nti noze eddagala ly'omwana ery'ekyogero, noze lino na lino na lino, kituufu eryo likola? Ndi munaaze? Nja kuba nkuddamu. Oba osobola okumpereza ebifaananyi n'ombuuza nti ne eddagala lye noze ŋŋenda ddinaaza mwana, ŋŋenda dditeeka mu kyogero ky'omwana omuto omuwere? Nja kuba nkuddamu nkugambe nti teriina buzibu oba liina obuzibu. Kati n'olwekyo njagadde mubeere siriyasi mu abakyala, kuba mwe mufa ku baana abo nga bakyali bawere. Bwe kityo bwe kiri, kambayo WhatsApp namba yange ojja kuba ombuuza ebisinga ku ebyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7
8730401 yeyo WhatsApp namba yange nja kuba nkuddamu bulungi nnyo kyonna kyona bombuziza ku kikwatagana n'eddagala eryo lyenkuweereza ery'ekyogero ky'omwana omuwere omuwala bwe kityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith emba saba mugende maso n'ojegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.